Baba. Chichi byalo. Baba gano gocha. Bakumaze. Ani. Chiddu akumaze. Mulabye naga Chidunga amaze kuchi. Ago abiri. Mulabye nga ayagala kuloga. Agenda kuloga nze? Agenda kuloga Katu. Katu nga amulogera ki? Mune bya rukundo. Ebya rukundo. Naenda munogera rukundo. Katu. Jangu. Aha. Agenda kuloga Katu. Mwawire. Baba roga pe. Chiddu. Agenda kuloga gwe. Ajona ruga. Iwe nibenda kulogiwe. Munakola ki? Chiddu naye no mukunde. Mukunde? Mwagale. Nabareba naganje. Agenda kuloga omwagale. Muganda naenda kuloga ngo mukunde. Omubaganda? Shanasha zit. Yonda manyi. Ochimanyiko. Naenda kuloga. Yonda abareba naganje nanyesherekire nabareba. Chiddu ali kwenda kuloga iwe. Kongejola gambi olabimanyi. Naenda mukunde obani ono omukunda. Tegaza moyagane Chiddu byo bayagala kwagala. No shangashi yakuloga takwenda. Nyugete ndabimanyi. Lero no mukunda. Nareba nakoga naganje. Atagwa ngo nimba. Egwane. Soko nindeko. Ogamye musanze wa? Mulabye no musawo muganda. Ngakuloga ayagala omwagale. Nebyo yogera ko biti. Abadde no musawo muganda ago abiri mbera bidi. Musabo mwenyine. Musabo mbadde nawe nekwese. Abula tochiddangamu. Twalere nawe Nalu. Kisawuli tochiddangamu. Nekwasako ngani. Ate nkukuteko ngani nkuteka engera ngani. Muzana nayo kwatakalo nkwata kabina. Kekabade katuludde okumpi ne wendi. Wewe kade katuludde okumpi woli. Kisawuli mvaako. Kyokka nawe Nalu. Kati ekikunyiziza ki kukonako obukonyi kabina olumba. Genda ogole gyo wadde oddawo. Justin wano ne ngamba muno lino ttaka lya kitange. Waye lya kitaawo. Tokimanyi nti wa chairman wano. Mama wobeere wa chairman. Kwegala bya chairman byonna ettaka lyonna liri lya chairman lirye kati ndi mutabani we. Ate wobeera mutabani wa chairman. Ne ngamba. Muleke kutumanyira. Nalu. Muleke tumanyira lino ettaka lyaffe. Wobeera mutabani wa chairman ekitegeeza nti oli ekiri ku kyalo kino kyonna nti kyammwe. Ndidda. Mukwana nange tatange yakola. Naye tatange chairman. Nekitegeeza ki? Nalu we ogagwani agamba Kisawuli ndino tana kwogerako nawe. Abula saagala na muntu ena zansange nga njogera naawe. Shiye. Ate kati golaba omuntu. Nga bansanga batanga njogera naawe. Sikunyiriridde. Shiya. Abanyine bafaananga gwe. Kisawuli. Tambula onvira ogende gy'obadde olaga. Era mbadde sinyo. Ogenda onyiririra abeeri. Era mbadde Nalu. Mbadde nabanyiriririra. Naye nga gwe toli omukubbo. Nawe Kisawuli watakunyirira ani anaakunyirira? Mukwano. Nina abanyiririra ky'oba omanya. Naye nga ggwe. Leka naawe na. Kati obadde odde eno okukwatireko. Mukwano nvaako. Ba ku gundi byange ndeka. Kati Nalu. Kisawuli nvaako naawe. Nina ebyokukola. Nze mbadde ngamba nno nzize nga ndi muntu mwesimbu era nga kyenjagala nkimanyi. Obadde ogamba ki? Mbadde ngamba Nalu mu basajja bonna b'olaba ku kyalo kuno n'ogendera buno obutategeerekeka. Nga bwani? Kino kitabani kya gundi ono yalunda ente za muzeeyi wange. Kyani? Bakita kikatongole. Kyalinga kikukwekulubeesezaako ne ngamba ezo kirasi webanga abantu emikutu egiringa egyo gikwekulubeesezaako kati ate Kisawuli waabwe. Kisawuli gontunuulira bwe ndi nziravu z'abatabani ba Katongole. Nange nali neewuunya ne ngamba oyinza otya okwekkakkanya ottuuka awo. Weŋŋaanira bali abaana abakusinga nzikirize ggwe Kisawuli. Oyogera ne mutabani wa chairman. Tebinkwatako. Nalu. Tubinkwata nange oyogera na muwala wa mwataata we. Sooka oleke. Oyogera mutabani wa chairman. Nange nina taata wange. Oyogera na Kisawuli. Oyogera ne Nalu. Nannyini ttaka lino. Asye. Actually omusika agenda okuba. Ogenda kusikira byewamwe wabula si byewaffe. Nalu. Leka kusimba bwavu. Leka kusimba bwavu ng'olaba ogenda tandikira mu magoba. Ngamba bugambi taata wange wali nga asalako obusawo. Kagansale. Ogaba magoba. Kagansale Kisawuli. Nalu. Nze nkubulire. Nvaako. Neonyirira nawe leka liri. Bibeera ng'erinnya lyo. Kisawuli nvaako.
Na. Yena ina byonyirira ne byoyambadde tebinyumiddemu wadde. Abula kankubulire. Onayiga okwambala. Jango nnonye. Okitegedde? Na. Zine mwezo oliko mpya. Onayiga si yambo mpya. Sikulimba mpya. Mulabe. Nakati wogendeyo mu katalo gulengo yengo ogulezo. Goba noto bakunyirira bakibirige bakiddu. Na tonteekanga ku kintu. Tubanga twogera ku nsonga nga mutabani wa chairman ayimidde mu maaso go ssentebe w'ekyalo kino aye toleetanga mu bakiddu. Ago tebakunyiririra. Abaleke balina emitendera gyabwe gye bagwa. Tosobola kuddira sinna kufuna naye ate tongattika nze nnina ebbuba. Abula ndoza ngende wa taatawo mugambe agambe ku mutabani we. Omanyi otyo bataata ye yantumye. Kukutumawa. Yaŋŋambye nkuliridde. Ngenda wa taata wange mugambe. Omugambe. Ngenda baloopa. Ngenda baloopa. Oloopa bani? Ondo gashitawe yakutumye jje gyendi. Ngambye omanyi otya. Kikyalo kyo ngambye. Omanyi otya. Kangende wa taata. Naluleka nawe. Ngenda mugambe. Sokoleke. Angaako. Nalu. Tongoberera. Ndeka. Nalu obukamba obujja kusubya bingi. Naluleka nawe. Olagawa. Mbabi. Abula nvaako. Nalu. Nvaako Sawuli. Nalu. Bino ebisitawe by'omu maaso byoleka wano. Nalu. Wangi taata. Oluyombo lwaki? Ono. Adduka bisitawe by'omu maaso. Nsanze linjuguluza ndagala zange. Ayina byaŋŋamba. Agambye ati. Mbuno kitaawe mbu yandibanga yamutumye gyendi. Sawuli. Watandika ddi okubuulirira omwana wange? Mbadde njogerako bwogezi naye. Ayina taata ebigambo byabadde aŋŋamba nange. Sawuli. Mbadde ngezaako okumunnyonnyola. Oli musomesa? Abula taata mugambe nza neesonyiwe nze nkyali mwana muto saagala naye tekam byakufumbirwa bya mize sibyagala. Mbadde mugezaako mulengeza biseera bye bya mu maaso. Obuvuuka bwakunalina buggaana. Nze sibuliko wuuyo. Muzeeyi. Tebuyina kyebuyina. Nze sibulina mwagala mubuulire. Ni mutabani wa nannyini kyalo, ni mutabani w'omutaka. Ondaba mukamwa. Sikulabye mukamwa. Okubeera nannyini ttaka kitegeeza ki? Tewali nnyo n'ekyamaanyi kubanga obutaka bukola wange. Nedda. Akalobya kuno kakitiibwa akalobya kuno. Maama. Lero sina yadde nanyambako. Ate bwe kyajjaga batukana. Tata wannaka. Tata wannaka abadde. Ate omanyi mwanyi okumukuza emisango. Ye myaka ki? Kino ekiwala ki? Naye toddangamu kwesibaza ogamba Nalu. Nalu. Tata we muno wekwaniriza kati olwokubakwana Nalu wali ku kibuga kati naye omulese. Yono musenno leero. Ate okoze oti. Kitawe ansanze. Mulemeddeko. Tuvudde eri waggulu ku lusozi. Mbadde ne muwala we mbadde just mujja mugobera nga munnyonnyola bwera obimanye ensonga zaffe. Kikkiriza. Kibadde kyekwatakwata. Ekyokwata kikwate we kiba kiganga. Leka obibamu olusozi. Gwe bwotyo naye bitu wegiwunyanga ate ogindekamu. Nga nenjikulekamu okindi bakitawo yagiwoza ku kyalo okusobola omulema kuva ku nnyumba ya Kyeswa paka eno emmanga. Mukakonda awo nga nakweta wetimva mu butoke bwa Gonja wengwidde ku kitaawe si omunene alinga enjovu mwenye ko katofunemu bibajjo akubye nga ndi awo oyo musajja osooka emira wali naye namukoze ki Zeus mbadde manyi tayo kyakoze andese misinde paka wano woli ali luddawo sooka oleke azze mb'omusobola nedda nkyakwagala leka nkyakwagala ye sooka oleke nga weekozeko olaga ate naawe nzijjako akamanyiiro nidde sikamanyiro kukyalo kuno eno buli omu yeewunda buli eyeewunda nidde sinnabakola sooka oleke gwe n'omubiri gwe gwanyiri alinga ettungulu kati otambula olagawa mama tiyaggananga okutambulanga ebyo waaba yaŋŋaana omala kwekolako oti kati otambula olagawa omuntu yenna alina atambulako ku kyalo kuno eno buli amala okuwunda alagawa okutambula ebyo byotambula nga weegizeeko weekozeko kati olaga tebagamba nga kubeera ŋŋaana ku kiye kitange yanzaala nedda waŋŋamba abaana baseba nga basiba batayaya ibbo nga tabagana ndi mwannyoko ndi mukulu wo nina okubeera okukuuma nina okukakasa nti wooli otambula olagawa nga toŋŋambyeko
Mukwano ekyokuba mukulu wange tekyayitisa onunde. Kyamanyi nze njagala nkoko oba nte ng'ojagala mwana ate mune temwafuna ekyamaguzi mwateekaawo. Era kyekimu munaweera omulungi ogira naye sooka ng'ogira ogenda girira ku wange. naye sooka oleke olagawo ebyaddala. Ntambulamu byange bya bulijjo. Naye gwe mize gya muze ejja kukwatira Serekera muli amanyi. Senga Zabeti naye bw'atyo yeewuluntanga wera tata yatunyumiza. Nti Senga Zabeti yeewulutanga bw'atyo alyoka azaala ono gundi ono ani kikwero. Nagwe kankugamba ate ntana okunta. Wanzaalanga nzaala ngenda kuzaala mu ggwe. Nedda buvunaanyizibwa bwange mulina okutuulako ewaka mulina okwewummuzaako. Tonsanzeewo. Nkusanzeewo naye nsanze okugaddewo. Ebikomo wenna weekozeeko otambula ogenda. Ntambulamu gwe okuva obadde oli ludda. Nkugambye mbadde ngenze kukusinkana Nalu. Nga ogenza sisinkana Nalu naye ngenda kutayira ku kyalo ngenda nfuneyo abanasisinkana. Kifu totekedwa kikola. Omwana omwala balina kusanga waka balina kusanga kasi si gwe otambula kati nze nawe sinze ngenze ne mwenoonyeza. Maama ndowooza ntule wanene waka buli ajja okuwaba emisango nze mwembangwa mu gasajja agakulu agaafuna. Sokoleke. Ne kasita gabanga galina kye galina wakiro. Galina ki? Wano taata alina ebintu bingi. Anaamusinga ettaka ku neno ku byakuno. Alina yeeka ne yeeka yakawako maama mmeka. Abaana abakazi temulina kuba na ttaka. Ettaka libeera ly'abasajja kati gw'oyagala ki walifunira olisangayo ettaka. Naye ng'ebina bino tubituuseeko tutya? Lwaki ombuzaako ebyo? Kwagala kunjeera obuvunaanyizibwa bwange kukuuma. Ngenda kunoonya abawala bannange Nalu mukwano gwange nina okgendayo alumpe kaatundudde omulaba atundudde omulaba. Nalu wala mukwano gwo. Mukwano gwange ndidde okulaba ku kiddu tulina plenze twali tulina okuggwa. Kati woogenda Nalu gy'obadde olaga wasa. Sigendaga. Omwagaza ki? Mbadde nga gy'obadde ogenda bibaawerawo ebintu era basooka ne beegaanya nsi kye mbadde ngamba onnyanguyiza ensonga zange. Kati ogenda kumpa ki? Kati kyo tukolewo tuti genda ewa Nalu omuŋŋambire by'olina omuŋŋambira kati onnange nkukkiriza ogende gy'oyagala ogenda. Nze sina kye mbadde ndagera mbadde ngenda wa bannalu. Leka nawe kyaminaze. Nze sina gye mbadde ndaga ebyaddala. Naye kyana kya maama onyiridde. Weeyogeza. Naye nga bakubye. Tomola gano